waliwo ekintunuza ng'alinda ey'obusika maama olwo nene njusanze ku lwaki nnazaalwa nebuuza n'abantu ani afuuwa emmindi Tugunda ly'abakazi nfaanana nze bwe nti kale mpise mbulumi okuva lwe nnazaalwa nga n'okutuusa katembera tempeweza mu mikono gy'abalaba emwempita nno bwe ntyo oli bw'abula ekikumi asalawo aziseggwe ne taata yansula sinnaba kuyonka n'atawaana n'edduni yottussa lwe yagaana kati etawaanyaffe egoya ng'obuwunga nindiridde lwenziikwa nze nfune ku maanyi ye maama nanfubako ndi musajja yonka sajjula kigambo bbeere nze ly'omukyala naye nsaba mukama mpeeko kasente ddala kisaana n'alyako yeressa ebirungi olw'olu yaŋŋamba mbulumu nnalwala omukulu ogwenzirako nga neye mulwadde musawo n'atuyamba n'amuwola eddoozi olwo n'enzijanjabwako n'amira ku mukka olwo akamafuta ate agenda mu mwaka tegali nnyo mu ttaala akozesa mmuli ezo laba nze bwe nkaabambo nga nti enzikiza nga nkyalina wa wiiki sinnaweza mwezi yenaakubakubako nti siri kataata nga nkaaba mbinuka n'omukulu asinda nga n'enkuba efudde mba tewala muwendo n'abireekera mukama mbu yamuweza dde laba ku mbeera eyo n'ensanafu ziizo anoonya batuvumbagira nga mu njwalimu omu n'atuula ku katebe neziruma maama ekowa ye mukungu wakako nezimu okufiirwa okwalo kale bambi asaana kuweebwa lwakuba tezinnalabwa simanyi ekituufu mu byonna kambuuze ku gwensaba ebirungi saala zange zaalaalira mu makubo Mungu nnyamba oba mu nsi ndi mu kudaaga nga mu ggulu ndiba mu masanyu ekyo nakyo kiri awo ggwate ndaba tuzala tuli beeru bw'okula ne tuddukala ne kindaga okukyuka buli omu iye wabeerawo okuba nekyopanga ng'olaga mu maaso wamma obeera n'essuubi nti siringi zijja ze buli gwempata nanguvaako era buggo nga somba munyiikivu mu kyo obutayosaamu nasooka mu takisi nezivuga ebbanga basaabaze ne bannemesanga ebivumo nedda nviira mu maaso awafuuka luyimba ogeza n'omusoolobyawo sinisse binnyo ayagala wakyogerera otugge ntugge so matega g'okuvuga okiwamu akaseera wabaawo nejjaamu lwatera okukwata bambi n'osalinkiriza mutookere mu budde onya kinno gwoba tukuba mbinnya kimanyi nti bw'otwala mulimu abalwadde tuba lwakoyeddewo tuyitanga mmwe abakolera ku njayi ennaku za ddereeva erimbwa ovumibwe nga birimu kasente saati ze zikunjubuka n'abakazi mpozi ogwa takisi nenjawulira ntyo nennyingirira booda ntandeka okukwaza ogwa takisi nenjawulira ntyo nennyingirira booda ntandeka okukwaza ebya booda byansobera byokera bukeezi n'olinda g'otomanyi gy'alaga bizibu nnyo nnyo sikulimba okera bukeezi olinde g'otomanyi gy'alaga bizibu nnyo nnyo n'okolera musana omwo okumala emyaka tovuula bamu ba booda abo temubabeeru bakolera musana agabafumba maama so nga labo taagaana olw'okuba okuleeka ez'omugagga n'ozinoonya nezizonnakoowa nga ne bw'oba omulwadde tomubuulira ebyo tuvuga n'ababbi n'ofukoli omwo nze bwe byannemya booda nindaga mu kyaggwe naye nkwata enkumbi erindi ku kibanja labayo sambala n'okukabalanga guleeda ziizo ne batusengolawo era mbungawo bunzi mukama n'amala mpitirawo nosimanyi watuufu omusima banzala lunaku kyoba ddala ndi mwana wa mukama oba ndi wa sitaani ebyo biki kambuze ku gwensaba ebirungi saala zange zaalaalira mu makubo Mungu nnyamba oba mu nsi ndi mu kudaaga nga mu ggulu ndiba masanyu kino kyo kiri awo ggwate ndaba tozala tuli beeru bw'okula ne tuddukala ne kindaga okukyuka buli omu waliwo gwe nanyumizaako nga tetunnaba luyimba embeera ya duniya bwensikambula etyo gwe nanyumizaako nga tetunnaba luyimba embeera ya duniya bwensikambula etyo kyava mpa amagezi mumpasa omukyala bwe yandijja n'emikisa ne we yali atyo n'omukama wagabiriira ababiri mbunno bebeerako enjawulo ne ku munkola ekyo mukama yantonda nga ndi muweevu
bwenjogera n'omukazi asigala amatidde Bulenda yanjagala oba okumala wiiki eyokubiri ne mutwala tukola amakeeka nga nsuzi wanno oli Kampala nateete ku sayidi y'okuttaano wuliriza ggwe ye bwe wassa omukazi ng'ebeera ntujjo banga bayita tonotono olubuto lwajja zino enkyankya nnyo ne mmwe ebirungi anti nkola gw'amazzi awo ne nateete bampita lyawoota ne mmanya nateeba banga lyekulungudde ab'omukazi azadde n'azaala omwana ng'olulimi lwajja ne lukwata ku nnyiiro n'ensobero ensi eno kati nno gyonsuzibwa ne bangoba nti todda muzadde masitaani ageeno temudda waffe naye mbuuza omusawo oba tuzadde mwana alongoosebwa n'atereera buno bwa bulwadde ng'emitwalo gya Uganda gye nsabibwa 5 nga musawo sirimba mulimu kakaaga bw'olibeera n'obwavu n'empalo n'ofudde nze ndi muntu w'abantu ne bampola akasente omwana n'omukazi mbanonyiyo baabu nga naye okusula simanyi mbutuufu ku sayidi y'omukazi waliyo eyazimba n'akubibwa akasimu teyali mu binnyo kyekibatuusa awo ngene kannazimba motoka n'essula ebweru nze no gyendi wammwe n'atemyalwawo nze ngugunje kutte nga tugenda wa mulamu eyo ndifa mutenda n'atubuddaabudda buli kamu akaleese bambi yampa n'emirimu n'ensasula ebbanja naye nga laakaggwa muloba omulungi yankeera na ku Sande nga yina alebedde nti nkusaba onsonyiwe nnyo bambi punto nsonyiwe waddeyo omwana we wanjagalira nnaawo nalina omusajja era najja n'olubuto lwakuba natyanze era omwana oyo tomutuma linnya empewo z'ekika kyabwe enkambwe totta mwana bannange ne bw'olibeera tolina busungu omwana okuza nampyawo nalina amabanja baddukiriza okujjanga poliisi yiyo nga ntwalibwa mu kkomera gye navudde wiikendi eri neebuuza ekinnondo olwekyo ndisanyukako ddinze neyagale nange ngejje kambuuze kugensaba ebirungi saala zange zaalaalira mu makubo Mungu nnyamba oba mu nsi ndi mu kudaaga nga mu ggulu ndiba masanya kino kyo kiri awo gwate ndaba tuzala tuli beeru bw'okula ne tuddukala ne kindaga okukyoka buli omu iye malidde ddala ebbanga ng'omutwe ng'okyusa ndowooza kyakukola mbeereko obulungi so seetuddeeko nti ndi mugayaavu nkola ne ku wiikendi sirinawo obudde mbuntuulaawo okujjako okuyiiya n'ebizibu omukuyimba kwe ndi mu bisusse buli omu bw'akulaba bw'akutwala bw'atyo ne bw'oba omusingako tebakuwa kitiibwa n'olwoka oyimba nga yina kukeneka bantu b'engeri ng'eyo mutubaleemu nammwe tubeera n'amagezi agayiyo oluyimba bwe nsaba omwesimba obeerewo bikwate bwe nkuba ku ttooki gyendaga mu maaso ndabanga eno gye nvudde abadde awalungi lwesimba essiira ebyo nabyo mbikooye nakola ntya nziraba ensi ensobedde mbasaba mumpagire nziremu kutwanyi ndi mikono gyammwe temunzijjako liiso mbasaba mumpagire nziremu kutwanyi ndi mikono gyammwe temunzijjako liiso olwo ndyoka ennyimba guno omutwe muyiiya mbeera n'ebisingaano lwakuba nti budde naye nga gye nvudde olabyewo nti wuukya kyokanga ne gye ŋŋenda ndabayo kalenge naye ku mbeera eyo sirowooza kwetta ani n'abalenganze yomanyi nti kyema abantu balina feesi ezimyasa omyasa zikyusirwa mbeera ne zijjula emitaafu bw'oba olinga nze lunywerere ku Mungu eyatutonda ne tubawo waliwo pulaani ali wamu n'abagumiikiriza lindako ggwe ebigambo bya leero leka mbikome bwentyo mu linnya la paati n'eri omwana oyo n'omwoyo omutuukirivu muntegedde bwendi bulijjo nze Mukwaya nzaalibwa kyaggwe kantambule bannange wentuuka yeewaffe wala ngende nsabyekoawo okusula maama eno ensi yankwata simanyi oba bannange ki Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya ddene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science ko ne computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya bisingawo noti 757 mukaganya emwemu 5 7 Chikaya College School Education for Development.